Kunkomerero ya sabbiiti ewedde, abayeekera ba M23 bazzeemu okulumba ebitundu by'obuvanjuba bwa Democratic Republic of Congo, ekyaleetedde abantu okubiddukamu ne boolekera Uganda. Ababundabunda bano baatuukidde mu bitundu by'ekisoro nga bangi bazze n'abantu baabwe omuli abakyala, abaana wamu n'ebyobugagga byabwe naddala ebisolo. Okusinziira ku poliisi, okulwanagana kutabidde eddala mu ggwanga lya Democratic Republic of Congo, naye nga nabo bali bulindaala okwaniriza abanoonyi b'obubudamu. Oluvanyuma lw'okulwanagana ate okuddamu mu ssabbiiti eno etukubye emabega wakati w'eggye lya DRC erya FADAC n'abayeekera ba M23 naddala mu bitundu ebyalwanjira, Lwanguba, Kabindi, Ntamugenga, Rugari ne Rubavu. DR Congo lye limu ku mawanga agasinga okutawaanyizibwa ebirwadde naddala ekirwadde ky'Ebola ekitandise okutakuza bannayuganda emitwe. Mu kiseera kino, poliisi ekolaganye n'ebitongole eby'enjawulo okulaba ng'abantu bano ate tebayingira Uganda na kirwadde kino kajjampuni n'abalagala mu bbwa. Kino kiviiriddeko abudami awera ddala 200,000 okwesogga eggwanga lyaffe, abamu ku bo ne basobola okweyanjula mu kitundu ekya Nyakabande gye bakuumira ababudami abakayingira. Era ng'omuwendo ogwasobola okweyanjula mu banne 200,000 wali ababudami 4,396. Ebyo nga tubitadde ku mabbali, omumyuka w'omwogezi wa poliisi Kereya Nabaka ategeezezza ng'ekikwekweto ekyakolebwa okusengula abasenze mu Lubigi bwe baasangayo endagamuntu eziwerako ssaako n'ebiwandiiko ebirala. Era nga bino baabisanga wa musajja mukulu Terwane Hakim, era ng'ategeezezza nti ono yagombebwamu obwala olw'okusangibwa n'ebintu ebibbe. Mu kukwata oyo baasobola okuzuula omwami ono Terwana eyali alina ebiwandiiko eby'enjawulo. Mu biwandiiko muno mwasangibwamu ID 1,722, twasobola okusangamu paasipooti za Uganda 68, twasobola okufunamu driving permits, number plates z'emmotoka, warrant officers ez'abasirikale, ne ATM ez'ebanks ez'enjawulo. Ono asabye abantu bonna ababulwako ebiwandiiko byabwe okugenda ku kitebe kya poliisi bakibire balabe oba birimu ebyo ebyazuulwa. So twongera okubakubiriza nti mujje mwenna ababulwako ebiwandiiko byammwe ebibayogerako. Amannya gammwe tugenda gateeka ku UPF app. Abatasobola kufuna mannya gano ku UPF app tugenda kugateeka ku zi Twitter, ku Facebook ne mitimbagano eja poliisi egy'enjawulo. Poliisi ekakasizzangayo n'ebitongole byayo eby'ebyokwerinda ebirala bwe bikyagenda mu maaso n'okukola ebikwekweto okulwanyisa obumenyi bw'amateeka, era ng'embalala basobodde okukwatayo abamu ku babbi ababadde batega emisanvu mu makubo ne babba abantu. Lubega Ibrahim Kasinga, CTV, enjuba egoloobye.